kankalo omukisa guno okwebaza buli omu nga bwembuza olwange tweyanzenge olw'omutima gwe mutulaze ku lw'obulamu bw'omwana waffe. Mukama alowomukisa mwebala okujja. Mbalamusiza nnyo basebo n'ennyabo, tubaaniriza nnyo mu kifo kino. Akaseera bwe kati ebigambo ebyokwogera olumu bikubula bibeera bitono, naye okusinga MC atusabye okubaaniriza mu kifo kino. Twagala okubeebaza n'okbaaniriza olw'omwana waffe ono Cayden Sseggane. Njagala okwaniriza mikwano gyaffe mwenna, mwebali nnyo okujja olunaku olwaleero. Olunaku olwaleero lunaku lwakukola, naye mwerekereza byonna ne mujja mu kifo kino. Omugenyi waffe omukulu ali mu kujja, yatukakasizza. Nitubaza Mukama Bishop waffe Leonard Serwadda aliwo omwana waffe era nsaba tumwanirize. Njagala okusaba ekitiibwa okubeerawo kwammwe. Omwana waffe ono Cayden yawezezza omwaka mu mwezi ogwokubiri. Kyannaku lwagenda okuba nga aweza omwaka ne jjajjaawe maama anzaalira ddala lwabanga awezezza naye omwaka. So waweza emyaka ebiri ne jjajjaawe aweza emyaka ebiri lwafudde. So omwana ono twamuzaala maama wange ate olunaku lwe twamuzaala ate maama wange anzaala ate lweyafa. Kati twalowooza nti Mukama atuggyeko maama n'atulekera omwana, era bwe twabera tunakuwaddemu ngamba kasita Mukama atuwadde omwana, ne tuddamu essuubi. Ate ne bijja bubi nti omwana n'atandika okutawanyizibwa okuva mu kuzaalibwa. Okuva mu mwezi ogwo ogusooka n'atandika okutawanyizibwa n'okussa. Twamutwalako mu ddwaliro gye twazaalira nga batugamba tugumiikirizeemu tulabe nga bwakola ki, bwakula. Naye bwe twalaba ebintu by'alina okukola tugeze ku myezi 3, omwana yandibadde atandise okutuula nga tasobola, ng'ayiika buyiisibwa ati nebitutabukako. Abasawo ne batugumya ne batugamba tugumiikirize. Naye ekyamazima ng'omwana embeera gy'alimu nga si nnungi. Twagerako omusawo w'abaana mu Soweto awo, n'atugamba n'agaana omujjanjaba olw'embeera gye yalimu. N'atugamba sisobola mumuwa yadde empeke n'emu okuggyako nga mugenze mu Heart Institute ne muleeta results z'omutima gye bayita echo report. Wayitawo akaseera ne tugenda e Kampala mu Heart Institute mu mwezi ogw'omunaana omwaka oguwedde. Yali aweza emyezi ng'agenda myezi 7. Ne batugamba nti alina ebituli ku mutima 2. Ate ne batugamba tasobola kulongoosebwa wano. Twavaayo kyannaku twali tuvaayo nga twafiiriddwa entebe, twali tufiiriddwa senga wa mukadde omugenzi. Tugaa tudde Masaka, naye bifo nga tunadde Masaka tugende tusooke tuziike tusule mu Lubumbire. Ate awo Mukama n'atuwonya accident. Emmotoka gye nali mbuze we twagipaakinga we yakwatira omuliro, baatuyita ng'emmotoka esirira. Fenno twayongera okulaba nga Mukama ayongera okutuwonya n'okuwonya omwana waffe. Kuba singa kitwapaakinga agenda mulombe titwandituuse Masaka.
tubaza mukama ekyo nakola ki nakituyisaako tukisomoka era kitwadde enkeera netugenda mu Land Institute okumukuba ekifaananyi mukikuba kuba yali assa bubi nnyo ng'atweraliikiriza. Twamutwalako mu ddwaliro erimu abasawo ne badduka ne baleeta okisigeni ne baleeta sirinda ne baleeta ebicupa byonna nga omwana tagenda tayinza kuweza ssaawa ng'akyaliwo. Mukyala wange oyo mugumu nnyo n'abagamba lwaki owabeera kyokakasa nti ye mukama n'atuyamba. So bwe twakomawo ne tugenda mu kusaba tuli balokole n'eddagala bali batuwadde tutandika okulikozesa nyate oluvannyuma ne tugamba twagala tudde tukola epooti endala gye twakoze mu January ne bayongera otukakasa nti tuli kikeerezi okutwala omwana ono okulongoosebwa. Naye ne bagamba nti twebaza Katonda nti mukama amukuumye ebituli nga bwe byali ku myezi 6 bwe bikyali, kitegeeza nti akyasobola okulongoosebwa. Ne batugamba singa tulwawo ajja tutuuka ekiseera nga tayasobola kulongoosebwa abeere bw'ati obulamu bwe bwonna paka bwalifa, temumukanga temumunyiiza. Akati bw'obunkenke bungi tetwatulamu ne mukyala wange ne tulaba obusobozi obukitubulina ne batusabye $50,000 ne mitwalo 25 netulaba obusobozi obwo kitubulina ne tusaba ne tugamba nti katudukireko eri mikwano gyaffe. Akaseera kabadde kazibu naye ne tuguma tugamba n'abakkiriza okuyimirira naffe mukama ajjamu omukisa wadde mu kaseera kati akazibu. Okusalawo kwali kuzibu nnyo ogamba nti tutandike okutawaanya mikwano gyaffe oba bategeeza ku nsonga eno, naye oluvannyuma ne tukola okusalawo ne tugamba nti tetulina kyakukola ate tulina ate ng'oba oli awo eri abalina nga tebalina nnyo naye nga balina omutima okukola ki ogwagaliza. Olwo n'abalina abazze nga balina omutima ogwagaliza ate nga nakasente bakola ki bakalina, n'abaawo abazze nga balina omutima ogwagaliza. Njagala okwebaza abantu badde batusindikira ssente. Sebo Bishop nze mbadde ndisiivinga ssente okuva ku shillings 5 niyoga nti omuntu akusindikidde shillings 5 ku mobile money omuntu oyo aba alina omutima ogwagala. Bannange mbeebaza nzikiriza nga tujja kuddamu tubeebaze mu maaso awo, naye njagala okubaaniriza eyo background ntono ku mwana tusaba mutuyambeko kubanga kati bw'aba yatandise okukolola ebyuma bijja kuvaako. Bw'aba atandise okukolola koofu enkutte bulungi mbadde ntera okusagamu ne bannyinaze nga bankubira omwana ali ata baga nti omwana akolola emmese ne zikuŋŋaana ebiyenje ne bijja nga nsaaga naye nga njagala okubalaga obulumi bwe tuyitamu. Olumu akolola olukuba mama wange akola kini ali mu kaa ng'avuddewo waakololera nga tayagala kuwulira peyini eyo omwana gyakola ki gayitamu. Njagala omwebaza nti abadde mukyala mugumu netubeera n'omwana waffe ono paka olwaleero tetukkiriza nti mukama agenda kutusaasira tusobole okufuna akasente akamutwala okulongoosebwa. Baatukakasizza nti mukama waba asazeewo omwana waffe ajja kuba ki ajja kuba bulungi nga amaze okulongoosebwa. Tweyanzenge mutusonyiwe akaseera kazibu nnyo bwe tubayitidde naye mwebala okujja. Nja kwongera okwebaza mu maaso awo sibo nsaba kati mu kaseera kano nkomeko wano nja kwongera okwebaza. Thank you so much. Mukama abawe nnyo omukisa. Are you ready?
What's not good for an angel? Hey, hear them say, what's not for us? Going back to my roots, playing music, so that I am. Going back to my roots, playing music, so that I am. God blesses a hand that given. Thank you to all of you. Please for in. God bless the hand that given. Yo! What type of a rich man are you? Who doesn't care about the poor people? What type of a rich man are you? Who doesn't care about the helpless people? Crucify this. What type of a rich man are you? Who doesn't care about the poor people? What type of a rich man are you? Who doesn't care about the helpless people? Read the Bible and understand what it says. Hear the Bible say, blessed is the hand that keepeth from the wall that taketh. Blessed is the hand that keepeth from the wall that taketh. Blessed is the hand that keepeth from the wall that taketh. Doesn't make you feel alright to see another man beautiful. Doesn't make you feel like ready to see another man beautiful. Read the Bible and understand what it says. The Bible says, blessed is the hand that keepeth from the wall that taketh. Blessed is the hand that keepeth from the wall. Wherever you are, wherever you reach, are you feeling like this? Feeling like this? Are you feeling this? Rastafari! Now let's begin to this. For the lovers, we got somebody who loves us like you. Love you, mention dedication too. Don't let everyone you love all of us showing us a Rastafari, sing us a Rastafari. Thank you, brother. Yes. That is what you love everyone. On the prophet. Listen, listen.
teyanziza musajja mukubire nsose gamba madoksi amufaananye njagala kwebaza bonna abakutte mu nsawo zaffe nemuwaayo olw'omwanya wakkulu nsaba tukubireko baganda baffe abawadde engalo ez'amaanyi mwebale nnyo tusiimi naffe tulwadde majasabira twekuttekutte netwesondamu obukadde 3 Kaseberenganya b'engalo ez'amaanyi miliyoni 3 Balimazi Church kama bawenye omukisa akakadde akamu kakyali mu pulegi obubiri bamaze dde okutuuka ezirimu zirituyigaleti engalo bannaayi 2 million cash 1 million pledge ensonga eyo tusaba katonda abasobozesa okugenda ebyeyi mugenda gigi bagenda kumala funako kino kikaba kyegedde naye tukigenda kubawala kuba omusawo yabawulirize nti omwana alina okusukka ebyumi kirina okuyitibwako tusaba katonda kontinentibuzibwangu omwana agende njala kwebaza obugenyi obukulu muganda wange omusumba ekibuga mukulu wa Lugembe asumba abantu okubeera nti oli musumba sikwakubanga twambala kukola nga bwe tuli naye abuulirira n'alyowa omwoyo gw'omuntu ayagaliza abantu abalambika mu makubo amalungi atutendekera abavubuka okukola kyengodde nga nti omusumba waffe asumba ekibuga mu sayidi eyo katonda naye yamuyita ku ludda olwo olwaleero tufunye omukisa yemugenyi omukulu kankawala omukisa guno mumalirizi ajja ayogereko saba abantu bantu batukoze bulungi bawaddeyo sente ajati gulobaadi twamutuukirira naye natwala emitwalo 5 mbadde nsaba tumukubireko omugalo era ozoza kaa twazikomeka olwensonga ensebo tukwaniriza ojja oyogereko n'abantu bonna bakuyimiridde n'essanyu ate Kaseberenganya b'omugalo ng'omukulu wajja atwaliriza muganda wange omukulu wa Lugembe ate nga fenna tuli bangologomu obwera mpulira beewaana wano se olunaku lwekolololiki neyanziza nnyo bisopu okumpa omukisa guno nange nendegerako eri mwana akakuseesa olunaku lwaleero omukama mulungi obudde bwonna tebawagigandeyekyalo mukama mutiza okungulukira ti omukama mulungi obudde bwonna mukama mulungi era zembeera ze weewaawo kati kuba engalo eza mukama bakawaligirewa bulijjo badde simanyi kiwedira mpologolo nayesobola kwedira namba ate jajjange azaala mama wange amonde kati olijjaa nsanyusa nnyo katonda okulaba kuwamooze nezijja ebijjajja katonda abulumizibwe balamusiza mwenna sigenda kubamenya bitiibya mugondako zeki balamusiza nnyo soke twebaze katonda yakukiisiza nga tuli balamu era nangekujja nga tuli balamu bannaffe bange bakoze eki kitegeeza tuyabulesewo ekigenda oba omanyi nkooye nnyo ejja kunsonyiwa nzize obudde bugenze naye kasita nkoze eki kasita ntuuse omwana wafuna olwaleero bwe tugenda okulaba nga tunoonya ssente ezisobola okumutwala agenda jjanjabibwe ebuyindi twebaza omukama katonda kyatuwadde omuki omukisa waliwayogedde wano weyogedde mwatu katonda yakuwa ebirungo webala oyogedde ebigambo ebyebbeeyi
Katonda akwongere kyosinga okwagala. Omwana oyo akwedde bulungi era ekyo kyokoze Katonda akikwongeremu ebirungi. Bakadde bange mwenna abali wano njagala mbannyonnyola olunaku lwaleero mutegeere esente nga zino tetugenda kugamba nti tuyamba. Ekintu ky'okuyamba tetugenda kukyogera nti twaze kusondera mwana ono sente tetumuyamba. Nedda, tetumuyamba olwekikukakatako nga balakozi. Esente zino zemulaba si zaffe za Katonda era bw'oba omanyi sente zizo njagala kikujje muki mu bwongo. Singa zizo lwaki tofa nazo nogenda nazo? Tozisanga ku nsi era nikola ki? Ebyobugagga bino bimulaba bizibu nnyo. Ate obugagga Katonda bw'abukuwa n'otabukozesa bulungi oba wakikolibwa ku nsi. Oba wakikolibwa ku nsi era ensi eba egenda kubonyabonya nnyo n'obugagga obwo. Obugagga obwo bwemulaba buzibu nnyo naye obusaasizi bwe buli mukola ki? Okuzaala. Bwe ne bw'oligenda ne weegayirira omanyi abantu bamu bamanyi nti okwegayira. Okwegayira kituufu kuba mwe muli obusazi naye ate okwegayirira okutaliiko bikolwa okwo tekubeera. Era oba olina ekizibu ky'obwonoona naye nze ebiseera byange ebisinga mba noonya nnyo sente zigayirira. Bagamba omuliro gugenda naki? Na muliro. N'olwekyo mwebali nnyo mwebalire ddala abazze okuddiza Omukama kubanga ebyo sente zemuwadde temuziwadde mwana muziwoze Katonda n'okusasula. Yagenda okukola ki? Omwana kitumuwadde lwatuwaddizaani Katonda yagenda okusasula. Muganjire tuweze ebbanja yagenda okusasula. Omwana watuwaga nti aa nze nteekayo sente zange nfunira wamu abatera okubyogera byemubwongo. Naye watuwaga nti nze siteekawo sifuna naye bange bosiiwadde busiiwa tuzeeyo esente ezo Omukama Katonda zatuwa ku nsi ate agenda kuteeka ku nsi. N'olwekyo omwana ono tumutunuulire nnyo nga tuusaba Omukama Katonda nga tumusabira asobole okuba nga asooka era asobole okubeera omugaso omusinga muntu. Kubanga njagala mukitunuulire singa kiriwo mu maka wandibadde okola otya? Singa kiriwo abateesita olunaku olwaleero yandibadde akola atya? Owulira? N'olwekyo tuweeyo esente ezo nga tuziwa Omukama Katonda tujazaba omwana kubanga ffe tetukakatako nga byatonda mukifaananyi kye. N'olwekyo bannange mbeebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala abasonze sente tuzize Omukama kubanga sente tetulina we tulina ziteeka tulina kukola ebintu ebyokukola asobole okubeera nakusaki. Mulaba esangi zino emirimu egifaanana mugirawo emirimu mugira bagitambula bulungi. Ani agenda okugitambuza obulungi? Zebateesita nyina amaanyi ago. N'olwekyo bannange mbagulira mazima mutuweereze nnyo Omukama Katonda tumugayirire ate tumuddize ebyo bitakola ki ebitanagirwa nabyo ebikyanga zonsera kukola ki netulireka ku nsi. Bane mbeebazizza nnyo omwana ono simanyi na kumanya omanyi omwana ono bamundeeterako amazima gennyininyini nali ŋŋambye nga ntya nja kujja bujja nkole ki sonde busonzi naye bwe natunuulira omwana kyankakatako niŋŋambye mutuufu omwana ono yetabakola ki okulabirira ate era tulina okufaayo ennyo omwana okulaba nga tusonda sente zinakola ki ezibitwalira mudajjanjabire. Bananga obulumi njagala mpeerezeko ekigambo kimu omanyi ng'oyagala okulaba obulumi bw'ensi eno bwe naawe weefuula ekisinga nze omwana oyo weteeke mugato z'omwana oyo. N'olwekyo bannange mwebale nnyo mwebale ddala abasonze sente abamu batya manyi abamu batya ddala ekigambo bagamba ku kyokusonda esente agamba nze sente sirina. Ffenna ng'abakozi era mbalamu olwaliro mwe bagimukamu olakyanjagate bwe muba mwagala okugaggawala n'okukuuma ebyammwe mukolemu naye oba oyagala okwavuwala ganda okuzimuwa mwattu ziyinza kukwatwalira ku nsuuka zekunsi. Esente zirina ebintu bisatu kanganye olwaliro mu bitegeeza.
katonda mwenga mukola bwolaba nga obugagga bujja aba amaze okukyawa bali mukimanyi bw'oba onoonya sente n'okiraba nga abantu batandise okuziteekako obulangi omuntu ono galina sente nyingi katonda gayimuwa sente nyingi oba oli buzibu buyitirivu kubanga ziranga ebintu bisatu ekisokera ddala namba 1 ziranga obwavu oyisibwa bubi nnyo okyawa abantu katonda omukyawa wenyini newekyawa newejjako temubalaba ziranga ekyokubiri endwadde era bamufunanga sente bulina okwegendeza nga ziza ziranga obulwadde mwewula okuba ngeomukulidde mu kibuga naye fe ngaabasajja abalina bamugeri okutale omuntu we yabazanga ennyo emmwanyi owulira abagamba mwanyi zino olazibaze nnyo bazimukungula nga bagambya bwege ekibazibazibazibiteka temukiwulirangako esente nolwekyo ziranga okufa ziranga okukola ki naye kisinga ndowooza obulungi fena tuba tujja kufa owulira bulungi nnyo naye bannanga okwavuwala naye mwisabirangako kusaala kubanga tebaleero mwampadde muzimbayo naye mwendiba njabuwadde muligana nomukuba ekisoboka tebulabazi ekisoboka tobulaba engera nendanjani omukama musaala zange nemugamba nti taata olabanga ogenda kunjabugaza otwalanga mutwala ebirungi kundekako ebirungi bireke ku nsi bireke kukola ki ndiddawo ensi eno ndiddawo omusajja kuba bangi emizindalo yabire omugenyi omukulu ekyo yusufu emizindalo tugyagala naye si byangu mugituwa mwina okusabirako tusobole okubeera nga ate tuve mu nsi nga tukoze eki nga twavuwadde banange obwavu bubi bana bange mukole nnyo ate mwerekere amanyi obwavu bannange buluma mwendaba munyirira mwebazi katonda nze mundaba olwaleero munaku mwenakuli omanyi bwobeera nga ekulidde munaku ey'amaanyi ennyo newe ofuna ebifaanana zitya era obwavu busigala bwekutugulamu yadde yafuna naye yabeera muwabeera nembi yenze eki yenze nolwekyo kyova olaba nze nziriza omukama katonda gamwebazaga enkoze ekibi yanzigie bannangaeke wala kyova olaba ndowooza bisofu buwajja walaba obuddeeakubamunyumiriza byonna agamba tutuulire kyomwana ejjajjangono si bwe jjajja katonda abasaasire nemmaka manye obuzibu bwe mulimu bwamaanyi nnyo omwana waffe jjajjangoyo muto okulaba ngaali mumbeerere naye mugume kasita tukoze eki tuzze kasita tukoze eki tuzze muddize omukama katonda abawuliriza tewali addiza katonda naagwa singa nagwadda singa nakola ki singa nagwadda naye bwotaddiza katonda mwata omuwulira ate wakusitula nakuba emigujuwulira giruma ate oyinza obutaka ate musangizo tewali ayakola naddange nolwekyo mubuweeze batanakola ki atanabajjako birungi ebirungi mbabuulidde obuzibu bwegirina naye obusungu bwa katonda obukendeeza obusungu bwe asitozaayo gamba amusajja ngolwaki wamugaso gabuuka obeera omulamu obeera omugagga nga n'obulamu akogama nga bwemumanyi ensi ezitambula nekibane beebaza nnyo mwebale nnyo okukola banammwe mwenyikire nnyo okukola mwerumye musobole okubeera naki ebintu si byangu mulina omuzannyo naddalamu abavubuka mulina omuzannyo mungi nnyo zembalaba sente mwebalabulammwe mulaba obungi bw'abantu obuli mu nsi sente nziga nnyo ate mbasibirira entanda emu mugende mulime mwanyi zendi musajja mulimi era sebo musumba sente ngenda ziri katonda kale kakozinaye obunaabaawo
ngenda kumeketese nze ndi musajja mulimi era tubolaba ebyobusuubuzi ndowooza Katonda najjamu binaye ebyange byamuki byabinamu embalabulamu abavubukamu mugo byokuzanyira mu mutamu mukwate ku sente zimu zaabuzemu yiikayo emwanyi emu evaamu obukadaabi naye wano mutawuni ebitera obukadaabi mu bizinesi yinza okuba ekizibu mbalabula mbugunde mulime tulina okudaana okuzanyira mu kibuga ensi kati zigira wabwefaanana siyakola ki siyakuzanya nolwekyo omwana ono simanyi nakumanya batukole tutya olwakubanga ndowooza musinga kiri wange muwaka naalibadde nkola ntya naalibadde sikola nalivundiraki kugamba nti nkoze miitingi kubanga bwenaligenze omugamba n'omwana wange babadde mundeke balibadde bagamba oyakutawanya sibamwandege siwalekaze okyobala obukaga bubiga kugamba osanga obuzibu ng'obusi bwalibadde oyagala n'okusaba ekintu nemukotya otya nogamunayekamnakola naye nange ebintu byagalira mu kutanga nange omumwe gukyenyenya nolwekyo bannaye mwebali nnyo naye mbakubiriza nziramu mwanange mumikola ebintu biki ensi erimu obukatolina obukadeganga tuli mu buzibu obw'amaanyi wano sirowooza nti waliwo atasobola nga tunagenda mumonde mukikata bulidde muze kuzanyisa nsi mugende mukole ate bwe mukola muweereze omukama asobole okukola ki amuzimba obwakabaka bw'omunsi kati tuzimba bwakabaka bw'omwana ono asobole nga tumutegekera asobole okubeera obulungi mu nsi kubanga mulaba mwana muto malayika tasobola kweyogerera naye twebaze Katonda abakyali abalamu ekiseera nga tuyagalira ekikubiri ku mungalo okubuuza omwana ekyemyaka 49 musonde sente twala omwana nolwekyo n'ebigambo manyi musonyiwe yogedde bingi nnyo sirina bingi nyo byenyinza kwogera naye kankube wano naye nga mbasabye omukama Katonda eyatonda eggulu n'ensi abawa omukisa abazze ku lunaku olwaleero abajeni abajjeko nebagamba katondiza omukama abantu bangi batya lwakisimanyi batya abantu batya ate kimbuuza kinyera zimbebaza kubanga musonda sente nembuze muzijjawa embeera mwebali nnyo mwebalire ddala nze omwana ono okusintezemu emimu olwaleero nebaza Katonda omukama atusasire ebbeeyi emwana egaane kugwa egaane ki tufune sente ate tuweeyo omukama tumuddize sebo maliriza nga mberigaomujaje wantukako mumbeera gyenakulabanga mukyala yamulanakuwamukyala namugamba ntagume mukama tunajamusase kulekyo nange ku sente zange ez'emmwanyi era sindimulimu saba omukama Katonda yatuwadde n'enkuba omwezi afeezerwanga tuzifune musana njakwata miliyoni 3 zisobole okujjanjaba omwana asobole okubeera obukadde 3 bettu tweyanza egetaata omugenyi omukulu ku mukolo guno ogw'okusonda sembezi omwana waffe ye tumwongere akalulu akava ku geeti